Mr. Update Live, nyingi deo Mr. Update, njagala bawa ku update, egenda maso kati, ku Honorable Zaake Francis Butebi, nga mukiseera kino, tuva wano ku SIU, ekireka, tuva wano ku SIU ekireka, bamujewo, basazeewo okumutwala mu ddwaliro erya Mulago Hospital. Nolwekyo, mukiseera kino, tuli mukwolekera mu ddwaliro erya Mulago Hospital, tusobole okulaba embeera nga bwetambula, okusinziira oluvannyuma lw'embeera okutabuka, bamujewo wano ku SIU ekireka, era Mr. Update bakagula wundi eyo gye mulengera ya SIU ekireka, nga tuli mukufulumawo ate twolekere mu ddwaliro e Mulago gye batutte Honorable Zaake Francis Butebi, bamujewo wano ekireka w'abadde oluvannyuma lw'okubeera nti embeera ebadde eyongedde okubeera embi. Era Mr. Update mubeereko temuvaako, because njagala tuuka mu ddwaliro e Mulago nga ndi nammwe okulaba nga enteekateeka yonna etambula. Emotoka emutwala etuliko maaso olw'ensonga tulina ekimotoka ekinene nnyo ekituzibye, naye nga y'embeera eriwo. Nabagambye Mr. Update nyina ekintu kino okukiggusa olwaleero. Nabagambye ekintu kino nyina okukiggusa olwaleero. Honorable Zaake tuongere okubeera nga tumusabira tulabe nga asobola okusuuka. Nolwekyo Mr. Update Live, Mr. Update Live, singa update najiba wadeda naye ntambula tebadde nyangu, tambula ya kutete nkanyanga bimumanyi, naye mu kiseera kino amaze okufuna wawe newogoma nga mfunye katambula akangu ngwawo sobola okubeera nga mbatuusako update eno ya Honorable Zaake. Njagala tuuka mu ddwaliro e Mulago watwaliddwa, then ndabenga ate musobola okumufunako, mubenga musobola okumulabako musajja wammwe, ate mulabe n'embeera gyalimu etali ya mulemberenga wano ku SIU ekireka ajiddwawo kati mu kiseera kino tolekera mu ddwaliro erye Mulago, tolekera mu ddwaliro erye Mulago, tolekera mu ddwaliro erye Mulago. Mwabamanyi ebitundu ndoza mulengera Mr. Update wa mwejemba, abamanyi ebitundu ndoza omumanyi bulungi kogera location wawe ndi naye musobola okumanya ne mulaba mugati Mr. Update wano wabadde, era tuli mukufurumayo tulabenga ate tolekera mu ddwaliro e Mulago muganda fe Honorable Zaake gyatwalidwa. Nolwekyo tongera okumusabira okulabanga mu ngeri emu bendala abeera mu mbeera ennungi ennyo ennyo, lwakubanza nabadde sadvisinga aba sandirowoozeza nti Honorable Zaake yandibadde atwalibwa mu ddwaliro nga Mulago, naye ndowooza kubadde kusalawo oba enteekateeka esaliddwawo aba famire ne basalawo bamutwale eyo. Nolwekyo y'embeera kati eriwo, mwongere okubeera nga mumusabira abe nga asobola okubeera nga suuka, naye nga mu kiseera kino Mr. Update wammwe nva wano ku SIU ekireka wemmaze kyenkana olunaku lulamba nga ndyawo. Mazao lunaku lulamba nga ndyawo. Abamanyi ebitundu ndoza omulengerawo wano gyo badde bamulese ku kkooti y'e Nakawa, yabadde Nakawa kkooti badde bamulese kati obalagirira nkomyawo awo wetuli kati mu kiseera kino nga twolekera mu ddwaliro e Mulago okulaba muganda waffe Honorable Zaake Francis Butebi. Njagala tulabe embeera kigyalimu, naye nga amawulire ge tulina tali mu mbeera ya mulembe, mbeera si nnungi, naye esaala zammwe zikola nnyo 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 mu mbeera eno gye tulimu ey'okulaba nga muganda waffe Honorable Zaake asobola okubeera nga asuuka. Nolwekyo bwe ntuukayo tugenda kubeera nga mbawa biki ebigenda maaso ku muganda waffe Honorable Zaake Francis Butebi, nga mu kiseera kino tuli mu kwolekera mu ddwaliro e Mulago gyatwaliddwa. Nolwekyo ku SIU ekireka ajiddwayo Mr. Update nabagamba tinze sipo yesa, muli bamundi azamanyiza bwe ndifuna ebizibu ne mutanwanirira kubanga nange situlanga bannaffe batulugunyizibwa, nange Mr. Update nga bannaffe batulugunyizibwa situla. Nolwekyo manya bwe ndigwa mbizibu nga bwebiti ne mutantasa, because Mr. Update nabagambye teri kuzikiza eno update ekyali mpya, era abantu bonna mubategeeze ti Honorable Zaake ajiddwawo wano ku SIU ekireka mu kiseera kino atwaliddwa
atwaliddwa mu dwaliro e Mulago. Era emmotoka ezirimu mutwala zituli maaso emmotoka nga 10 zituli maaso emmotoka nga 10 zituli maaso emmotoka nga 10 walumuganange ayibula ngambe Mr. Update oina amazzi omiro tegukulume nkuwereze ku mazzi tewali tabu tewali tabu Bwana Innocent si kina ko mutawana gonna na yenga chetuliko mu kiseera kino twagala kulabanga honorable Zaake twagala okumanya mbeera ki jalimu era mu kiseera kino atwaliddwa mu dwaliro e Mulago njagala mubereko tugenda kuyingira fena mu dwaliro e Mulago tulabenga tusobola okumanya muganda waffe mbeera ki jalimu era byonna mugera kwa mbifuna wano ku the updates online page ku the updates mungeri yemu oba mungeri endala nolwekyo Mr. Update Live batu bonna mbategeze ti honorable Zaake ajiddwa wano ku SIU ekireka era mu kiseera kino atwaliddwa mu dwaliro lye Mulago yembera egenda maso byonange na kubambi batu usako byonna tugenda kuba tubibaweereza wano ku the updates online page katusabo mukama Katonda atusobozese tutambule bulungi naye nga ekimutwaziza mu dwaliro embeera tebadde nungi embeera ebadde yeyongedde okubeera embi abasajja ne bapondooka ne bannange musajja tukyamusobola naye nga mujjukire Dr. Wenaguru yabadde agambye honorable Zaake nti kyalina okukola kiri ekintu kimu aina genda bweru wa gwanga jaba ajjanjabibwa aina genda bweru wa gwanga jaba ajjanjabibwa eti munsabire mbenga tusobola okubeeranga tutuuka bulungi nnyo ate tusobole okubaweereza buli kimunga bwe kigenda okubeeranga kitambula mu ngeri emu oba mu ngeri endala tulina okulwanira muganda ffe Zaake because kyetwetaaga abenga asobola okubeeranga suuka ate tubengalibwa mu kiseera kino jali mu kutwalibwa mu kiseera kino era mmanyi nti tugenda kuyingirira kumu kuba tugezeza akatefe okuyita mu shortcut tubenga tusobola okubiranga tukola ki tutuuka mu dwaliro e Mulago waluwange Mr. Update emotoka tekusika kama mafuta mafuta go Mr. Update wamwe tejja kunsikako mwebagumu kuba kyetwetaaga mufune buli kimu ekigenda mu maaso era konvo yeno gyemulaba empanvu bweti konvoyi motoka za ezitwala Zaake atezo ziri maaso zo zituli maaso nga bali mukumutwala mu dwaliro die Mulago okwongera okulabanga honorable Zaake asobola okubeeranga ajjanjabibwa oluvannyuma lw'okubeeranga embeera gyalimu si ya mulembe katusabe omukama Katonda atusobozese tutambule bulungi nnyo kyoyina okukola kiri kimu kwekuumira ku the updates online page bakyatuyimiriza mu wano ku road block tumale obbawo ebitwogerako Good afternoon. How are you, sir? Fine, how are you? I'm fine, how are you? Very fine. Then yours is where? We have even the paper which he talks about. Hello, Nizika, would you? Road broker. Tumade ku road broker. Mukimanyi Uganda yatabuka buli bwe muyita road broker. Mr. Update. ID entasa. Mr. Update, ID mutasa. ID mutasa. Mbagente uno Mr. Update wamwe. Ne bagamba nti itgenda Mr. Update tuna chakola Mr. Update genda bangambi Mr. Update genda kuba munaye bila ipapula bagamba fetu na bijjawa bange Mr. Update genda then road block ayo tujiseko katongere okusaba okulabanga Katonda tusobozesa tubenga tutuuka bulungi nyo Mr. Update live ngatolekera mu dwaliro e Mulago muganda fe honorable Zaake mu kiseera kino jali mu kutwalibwa nabagambye Mr. Update sijja kwebaka busajja mubulabye bubadde butusazeeko because toyina woyita nga tolina bikwogerako kakati Mr. Update wamwe bwentyo ensonga
tuli mukujitambuza mungeri emubi endala kulabanga muganda afe Honorable Zaake tumanya embeera gyalimu tulabenga asobola okubeeranga asuuka. Bantu bangi bandibadde bajja ku ddwaliro wali Mulago we tulaga naye tebasobola olw'entambula eyafuuka enzibu ennyo. Olw'entambula eyafuuka enzibu ennyo ennyo gye mumanyi obulungi. N'olwekyo teekateeka gye tuliko twolekera ku ddwaliro Mulago, twolekera ku ddwaliro Mulago Zaake waffe watwalirwa mu kiseera kino. Tugezaako okulanga tuyita mu shortcut tubenga ffe tubasookayo because kye twetaaga tubenga mu ngeri emubi endala ate ffe tuyingira nabo mubenga musobola okumanya enteekateeka yonna nga bweri. Mr. Update Live nga mu kiseera kino twolekera mu ddwaliro lye Mulago. Mu kiseera kino nga twolekera mu ddwaliro lye Mulago Honorable Zaake gyali mu kutwalibwa mu kiseera kino naye nga embeera gyali mu sinnungi. Embeera gyali mu sinnungi kubuli ogenda okuyita kulimanyi lino yiyita wano. Embeera gyali mu sinnungi embeera gyali mu sinnungi n'omulundi n'ogumu. So yembeera eriwo Mr. Update gye njagala okubeera nga mbategeezaako mu ngeri emu oba mu ngeri endala n'olwekyo Zaake yakubiddwa mu nkubwa etasanyusa. Yongera okusharinga banange muli batono nnyo mu sharinga live video eno. Twetaaga tugenda okuyingira wali nga abantu muli bangi nnyo tulabe ate enteekateeka yonna nga bwegenda okutambula ey'okulabanga tubeerawo mu mbeera yonna ey'okulabanga tubeera ne muganda waffe Honorable Zaake Francis Butebi nga mu kiseera kino atwaliddwa mu ddwaliro Mulago era update yonna ngenda kubangi bawa butereevu nnyo n'olwekyo guwe kumire wano ku the updates online page buli kimu mugenda kuba mukifuna butereevu nnyo. Waluwange lwaki bamututte Mulago munnaye nange simanyi Mr. Update ogwange nze gwakubaweereza muganda ffe bamututte then ate ebisigadde byo simanyi bwe bijja kutambula naye lirayika lyeddwaliro lye baselectinze lyeddwaliro lye baselectinze okutwalamu muganda waffe Honorable Zaake Francis Butebi naye nga mu kiseera kino tuva ku SIU ekireka sijja babuulira location iwa wentuuse olwa for security purposes. Location iwa wentuuse sijja bagambawo for security purposes sijja babuulira location mujja kundabira awo nga ntuuse mu ddwaliro kubanga abasajja obamanyi bano si bangu bw'oyogera location ogenda otuukusanga baakulinze dda n'olwekyo yenteekateeka eriwo kati Mr. Update nga twolekera mu ddwaliro Mulago muganaffe Honorable Zaake gyatwaliddwa. Mwebale kubaako, mwebale kubeera nga mugoberera ensonga, mwebale kubeera nga update online page mugibeerako for updates oba for current updates. Tetujja kuzikiza, tujja zibawa ebbanga lyonna. Tujja bawa updates ebbanga lyonna. Mr. Update, Mr. Update nga mva ku SIU ekireka twolekera eddwaliro lye Mulago muganda ffe gyatwalibwa mu kiseera kino gyali mu kutwalibwa mu kiseera kino gye tuli okwolekera gyali mu kutwalibwa mu kiseera kino. Sharinga live video eno yita muno mwongere okujja mubeerenga muli bangi nnyo because enteekateeka yonna twetaaga tubenga tugibaweereza mu ngeri emu oba mu ngeri endala n'olwekyo yenteekateeka eriwo obudde buno teri kuzikiza teri kuwummuza paka nga Honorable Zaake tumaze okumulabako. Dakiika tezigenda kuwera 15 nga sinatuuka ddwaliro lye Mulago Honorable Zaake gyatwaliddwa mu kiseera kino Honorable Zaake gyatwaliddwa mu kiseera kino mwannyinaze Bridget webali kubaako nkulabye naawe kwoli naye mu kiseera kino waliwo patrol etugoberera tetumanye eri kuki waliwo patrol egoberera emotoka gyendimu Mr. Update tetumanye eri kuki naye nga tusobodde okubeera nga tugiyitako patrol eyo ebadde egezaako okutugoba
simanyi police kiche tuagaza tugeza twae tugeza ko jisa tekiriza waliwo patrol etugoberera waliwo patrol etugoberera Mr. Update funye mwa katenga katono tundu nyizo soka nenzija ko live bwe mulala live ngije ko mumanya anti Mr. Update achatereza security waliwo patrol tuliko nnyo katuongezemu ko ku speed tulabenga tetumanyi kiche tuagaza kubanga ebintu byetuliko bya mirembe temuli fujjo temuli iki naye nga bimumanya abasajja abo sibangu bo bagezaako okuteekawo embeera yonna ey'okulabanga buli kimu bakiremesa n'olwekyo waliwo patrol egezaako okubeera nga tugoberera mu kiseera kino patrol ereeta tetumanyi kiki eyagala naye simanyi kye batuwagaza simanyi abasajja baagala ki ndowooza bagezezaako okukola ate nga location yange nagijjeeko location yange Mr. Update nagijjeeko naye simanyi lwaki abasajja bagezaako otugoberera naye nze ndi ku kituufu oba banzitakabanzite naye nga tulwaniridde Honorable Zaake Francis Butebi teri kuzikiza teri kuwumuza tuyingira Mulago Hospital nga tulina mmwe wano ku live eddwaliro lye Mulago tuliyingira tulina mmwe wano ku live Mr. Update live n'olwekyo eddwaliro tuliyingira tulina mmwe wano ku live yenteekateeka gye tuliko mu ssaawa eno ey'okulabanga tugezaako katemere wano patrol eno tubenga tusobola ogyewogoma sharinga live video eno Mr. Update wa banjola mulaba Mr. Update patrol bwe bange twezinzeeko banjola mulaba tetumanyi kyetwagaza tetumanyi kigendererwa kyabwe naye mbabuulira mazima bana basajja bagezaako okulabanga bagezaako tutiisatiisa naye Mr. Update gwe baliko yadde mbadde nfunyeemu akatengo naye ngumira kummwe because weewuunye patrol ate etwagazaaki weewuunya emmotoka etwagazaaki waliwange Mr. Update oyisizza baaki nantu bayisizza olw'ensonga tugenza okulaba bagenda batwekiika ng'ekigendererwa kyabwe si kitegeera tuba tuyitawo ne batwekiika ng'ekigendererwa kyabwe si kitegeera n'olwekyo Mr. Update usharinga live video yenu katulabe waliwo na load broker mu maaso waliwo load broker mu maaso katulabe nga tena yo tujiitako bwe tuyita ku load broker eyo Mr. Update wa mwemba ngenze waliwo load broker mu maaso ndoza mugiraba police load broker eri maaso bwe tujiitako tuba tugenze tujiiseko Mr. Update tujiiseko because ali mu nkata senior driver ali ku steering senior driver load broker eyo tusobodde okubiranga nayo tujiitako mu ngeri emu oba mu ngeri endala twagala okulabanga mufuna update ezikwatagana ne Honorable Zaake zonna mugenda kuba muzifuna buterevu nnyo muzifuna buterevu nnyo n'olwekyo tulina we tusalidde watono nnyo netubeewogoma jukira patrol ezo tezibamu mafuta tebajja kusobola tebajja mmalake jana basikako balo patrol jana basikako because Museveni amafuta abawabwendo kati ate bo baagala beerege ku Mr. Update nti bamugoba baagala beerege nti bagoba Mr. Update bajja kakasa kyekiva mu mpale y'ebiraka n'olwekyo tuyingira dwaliro lya Mulago Hospital okwongera okulabanga mufuna update zonna ezikwata ku Honorable Zaake Francis Butebi update Mr. Update live ayakatwegattako Honorable Zaake Francis Butebi has been transferred to Mulago Hospital bamututte Mulago Hospital era tumaze okubeeranga twolekera eddwaliro tumaze okubeeranga tutuuka ku ddwaliro erya Mulago Hospital ate mbe nga nsobola okuba wa update yo zonna ezigenda maaso ku Honorable Zaake patrol tetukyagiraba ndowooza bwe tusaze ne babula patrol erabika etuvuddeko Mr. Update ngezaako tunula emabega sikyagiraba erabika emaze n'ekita naye babadde batufuukidde ekyambika patrol ebadde etufuukidde ekyambika nga simanyi kiki kye batwagaza nga simanyi ingira
nga simanyi kiki kibatuwagaza. Nolecho, Mr. Update, live from Mulago Hospital. Mr. Update, live from Mulago Hospital. Live from Mulago Hospital. Mr. Update, live from Mulago Hospital. Emotoka ambulance mulese yo siyeyo. Siye ambulance jwade wa mutambuliza muna ijo. Ha, badipulo inze wonyo. Muna asonyua. Bamulese na ye deployment ya manyi nyo. Deployment. Eri kudua li de Mulago ya manyi nyo. Kasoke nje kola hivu katono. Ngena soka nje kola hivu katono. Ngena kuda.